Mwesigwa Thompsonyo we miaka 35 azaliwa bantu bo Wilson necho Gabriel Beatrice abebushenye ngabona mu kiseera kino bagenzi tata we yazala abana banji n'abakazi yalina banji era Mwesigwa imwana dirira asembayo munyina obulambu asooka kubeera bulungi kubanga waka sente zaliwo wadde kitaawe yafa wa miaka 9 naddukire wa jjajjaawe yamukuza. I became a total orphan by age of 13. Kati yawo era omuntu ataina college nandi badenga amanti akawede munaye nende mirako nali mugezi mukirasi atenga nsamba mpira era mami bwe yamala okufa ne wasigala wo jjajja nga anjagala nnyo ne banyina ze bange ne my step brothers and sisters kati ngabuli omukatawo ino kweyia bali manga nnyo okusobola okufuna emmere kyokka olusozi baalusanga mu bisale bya ssomero nga baamalanga kukima mazzi okubifuna kyokka ekitone ky'okusamba omupiira kyamusobozesa okusoma era kati musomesa omutendeke omupiira gwe gwamuyingiza ekibuga Kampala n'afuna n'omukisa okuzannyirako mu kiraabu y'ababinywera eyavira kyo kati yasobola kumalako nga bw'annyonnyola. So tugenze, that was my first time now to come in Kampala. My first or my second, nitujia, nitusulao kubasiza waganda. Tata uzimanyi. Nga tulimu tata, nejo kusulao vya fe, nitulia wakatoge chiruma nyeba na wafumbira kurugude Kampala. Merenge woma ulunji, nitusimbula mavira straight, igang. Nitusambu mpira, they used to select, ya bebatu walanga kuvila KCCM trials. I think I got a chance. Never selecting you get to call trials mo Villa. That's why I support Villa. Ningera, ngabo bimanyu mpira gwabanga mu competition fitina bo batole mu Uganda. Nga teba kufa kwa like nebo genda okukola training. Wando bado showcasing skills teba genda kuwa mpira. Sigalango oduka. Ela of course trials bweziwa ngaba gamba wistegele. Okukola yakutandikira mu kusubula era atambudde amawanga agawerako ng'akuba ekyeyo okusobola okufuna ensimbi ng'olwadda kuno yatandikawo kampuni efunira abantu emirimu mawanga ag'ebweru. These are what we call the receipts. When you take it to our UELA association, when they want to take it to ministry, they give you these stamps that they have received. Ono muwanguzi ddala olw'ebintu by'asobodde okutuukako era yeenyumiriza mu bulamu kubanga asobodde n'okuzzaamu abavubuka amaanyi mpozzi n'okuyamba abamu ku baganda be. Ekinnyambye okutuuka wendi kuba muntu mukozi n'okumanya kyenjagala kuba nakimanya siina abazadde ne ngamba kanneekolere. Ekyokubiri, nze omuntu atalinamu omutima gw'obukuusa. Ndi straightforward. Bwe nkugamba no, bwe nkugamba kino tekigenda kukuyamba, oba tekigenda kunyamba, tekigenda kunyamba. Nze omuntu sibangako, ate sisuubira nti ndibba. Yeegombanga nnyo okubeera omuyitimufu mu ggwanga era y'emu ku nsonga ezamuyingiza amagye wadde guli gutyo alina okusoomoozebwa kwayiseemu mbulamu naddala abantu abataagaliza. Twejeme endowooza eri nti buli afuna ssente aba zijje mu gavumenti kuba bamuyambye okuzifuna sente tuzi like tukoze really tukoze zinabeeranga mu Iraq nga netika bode amangu wulire ntuyo ziveeno ne zikirira mpaka mu ngato kitegeera nekikwewe nsobaawo n'omuntu n'agamba abafuna za bwere so nyagala endowooza eyo eve mu bantu abantu bajje bagende bakole bino yo balimba nti mugenda kufa fa bakulete bakuziiko fe ng'omuzira. Alina ekirooto eky'okuba omugagga fuge n'okuyamba abateesobola. Nze Ismail Nsubuga ku Lwabukedde TV.